Muyita Mamuli Katumba oba omumanyi oba tomulirangako kale onamuwulira olunaku olwaleero. Omukulu Mamuli Katumba asobodde okuba ate nga avuddeyo n'akuba omulanga eri abakulira ebibiina eby'enjawulo naddala agamba nti wuma byonna twala tugende, bagamba nti bo bakulira abayimbi mukadde kana akazibu. Omukulu Mamuli Katumba akadde kana abadde mugonvugonvu naye nga yafuna omulimu ku TV bagiyita Moni TV. Moni TV omukyala bamuyitanga Mumulise yagikola. Kati omukulu ono gyakolera programu ya kadongo kamu. Omukulu ono asobodde okuba ate nga avayo n'akuba omulanga eri abalina ebibiina ebyo lwaki tebavuddeyo kwogera obudde bwa Desemba oba oliawo gavumenti yalibadde ebabuulira ddi we bayinza okuba ate nga baddamu okukola ebivvulu kubanga abaana okusoma bategeeza ati nga 10 January naye abayimbi bo tebannamanya kituufu. Kati omukulu Mamuli Katumba yasobodde okuba ate nga ayisa obubaka bwe n'agamba obubaka buno tubatuuse eri oba abanaawulira abakulira ebibiina eby'enjawulo. Mamuli Katumba atandika bw'ati. Mbalamusizaako wassebo ne bannyabo mwenna abali eyo, abayimbi ba Uganda, bannabitone mwenna mu Uganda. Mukama Katonda tumwebaza oyo atusobozesezza okuba nga tutuuka mu nnaku zino. Amanya n'eddoboozi bampita omusumba Mamuli Katumba. Nzize okwogerako eri bannabitone mwenna abali mu Uganda. Bannabitone muzuukuke. Yano essaawa ey'okuzuukuka. Bwe muba temuzuukuse nga musirikidde mayumba gammwe ekitegeeza muli bulungi. Naye buli nnabitone yenna ayagala tukole, tuddemu tukole, yessaawa ey'okuzuukuka. Essaawa yonna tubaddewo nga batugamba tulindirira okuddamu okukola. Yes, gavumenti yavuddeyo n'erangira n'egamba amasomero gaggulwawo ennaku z'omwezi 10. Naye mmwe bannabitone babaggulawo ddi? Lwaki teboogera nti ffe tugenda kuggulwawo ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, n'abayimbi ne beeteekateeka, n'abamabala ne beeteekateeka? Kati mmwe kibawo obwongo okulaba ddala nti ddala bagenda kubaggulawo? Aya basi. Alabidde wala omukulu ono. Mamuli Katumba ayongerako nategeeza nti ebibiina ebigamba nti bitwala abayimbi tebavuddeyo kuba ate nga babuulira abayimbi ki ekiyinza okuba ate nga kiddako oba okwogera ne gavumenti oba oliawo embeera enaatambula etya nga bagguddewo bye bagamba nti ebivvulu banaabigula. Kubanga essaawa eno gye tulimu, essaawa eno naffe tulina abaana tuweerera abaana, tulina abaana be tuweerera n'abatali baffe n'abaffe. Naye musirise mmwe bassebo abalowooza nti muli kale katugambe mu abakulira abayimbi, abagamba nti mukulira abayimbi, temuvuddeeyo kuvaayo kugamba nti bannange gavumenti yetugambye bweti. Mulinda buli ssaawa kintu kyonna kyakubasisimula busisimuzi. Olw'okuba muteredde ku ssente mulya, mutulimbalimba, temwagala kwogera. Muveeyo mwogere ng'abasebe bavuddeyo ne boogera nga balina bye beetaaga. Naye mwe abayimbi temulina bibaluma, basajja mmwe ne bakazi mmwe muli mu mayumba. Mamuli Katumba yagamba abayimbi tabadde bulungi nabana bibagambye. Muli mu mayumba musirise, temunyega kubanga mwe mulina gye mujja ssente ze mulya. Wuliriza ate bwe muvaawo ne mugamba nti mwe mukulira abayimbi, buli kibiina kirina abakikulira, buli kibiina kirina abakikulira, naye nga temusobola kuvaayo kati kukuba lukuŋŋaana lugamba nti ffe batuggulawo ddi. Basajja mmwe ne bakazi mmwe muli kuki? Fe tulina obulumi. Ebbanga lyonna tubaddewo tetufuna wadde ssente, naye mwe olw'okuba muzifuna mulina ne gye muzisaba. Kitegeeza temwagala na COVID yaggwewo, temwagala bajjewo na muggalo kubanga mwe muli eyo mufuna ssente. Bassebe abayimbi abanaku abatalina mbeera gye balimu. Aya basi. Abayimbi bakadongo kamu batabukidde abayimbi era ng'omukulu ne mmeeya naye yasobodde okuba tebadde mu mbeera eno okuba ate nga ategeeza eggwanga nti oba oliawo amasomero agagenda okuggulwawo abaana b'abayimbi bayinza obutasoma. Walukaga agamba atya ku nsonga zino. Era kizibu nnyo abayimbi batono nnyo bajja kuba na bamukisa nnyo bono olaba nga abaana baabwe bazzeemu okusoma. Era asobola okukugamba nti abaana b'abayimbi Mukama ayinza okuba nga yabawadde omukisa ne baba nga bamaliriza emisomo nga buli omu we yakoma we yakoze eki we yakomye okujjako nga ate batutadde ntuddamu okuyimba ate baliddamu ne bakola ki okusanga abaana baffe nga bakulu abamu bajja kumala kuzaala balyoke baddeyo basome. Kati tunaakola tutya? Wakati omwana yali mu senior 3 kati yali badde ali mu senior 5 ng'agenda mu senior 6 kati mbudde muno mukulu ebbeere likoma eri kati agenda kujja na lubuto. Aya basi.
mukulembeze w'ekyengera omukulu oyo bw'ategeezezza. Ayongeddeko n'ategeeza nti walukaganayo abayimbi ab'enjawulo abayambyeko n'agamba nti obwavu naye akasente kasobodde okuba ate ng'afuna agenda kusooka kusasula ab'embaata abamuwola ssente ng'ayingira akalulu kubanga si byangu. Abaana b'abayimbi kugamba ebigambo bino kwanza embeera mu bayimbi. Nze kati ndi mmeeya, ndi muyimbi, naye baliwo bayimbi bannange. Okwata akasimu mpola bw'obaawo n'esatu n'ogiweereza munno ebiri kati woweerereza munno emitwalo 3 olwo egy'okulya omusuubira okufuna sente zinaaweerera omwaka ate ezo sijja kuzibawo nange sisuubira kuba nange amabanja g'akalulu gakyantuddemu nnyo akalulu kantwalira akasente kangi era guno ekisanja ekisooka kyonna kyakusasula mabanja n'olwekyo ekisanja ekyokubiri kyensuubira nange okulya ku ttooke naye budde buno mpeereza abantu nakusasula mabanja.